Menye woze sina sabo. Bundi kirabika bubi nnyonyo. Gereza artist ku mukibi. Mukuru mukibi. Aline sabe uwe. Elshadai. Mwagala nnyo Muganda wakoyo wanna. Mukuru Lumisa Robert nkutumije nnyo nyawo South Africa. Mwegudde dane mu buvu. Ne waabwe. Nakyala mu maka wenyine bamuzaala. Nengenyi bankubako obugenyi n'okube noga. Nekuba noga akalanga. Ngambita kulinga mufu ya unyaze. Otantwala. Obera omwana soda akwasika. Elshadai. Ogenda okumunonya ndi wa kamiliyoni katuli mu kivulu. Ogenda okumunonya kakati ndi eno wa kasa gonganda bata kasaya. Kasanda. Omazeno nozijukiza. Baganda bafe aba Elshadai gwayogeddeko tukoze naye banga ddene. Kituufu nnyo musajja mulungi nnyo. Yesigwa. Nnyo. Atambuziza sente z'abana Uganda n'abatali banna Uganda. Bwe South Africa akola bino wammanga. Oli South Africa oyagala sasula bilu z'amazzi Elshadai akikolerako. Bilu zimayi DSTV school fees simanjaga transferringa sente zange nzijeno akikukolerako ezo services zonna zofalinga mu South Africa. Zonna zikolera kati gweyaga kujja sente gy'olyo zitwale gy'oyagala. Elshadai mu inboxing kati akole transaction. Mulungi nnyo ate ekirungi n'olukomo lubaawo awo. Essabo lyalina okubangamu. Anti Abaganda baamanya Katonda. Munnanga ab'ensangi zino abamu balowooza nti Katonda ono omuzungu bwe yajja Yesu gwe tutamanyiiko na buvo bwe na buddo simanya Nabi Muhammad bwe yajja. Asiri Antichrist nziragamba ndi makati wano. Naye nga nze manyi Katonda. Nze manyi Katonda n'Abaganda bamumanya kati bola nti amasinzizo gabangawo ge masabo. Kati kiriwo ekiti abamu tebawula kiggwa na ssabo. Ekiggwa gabanga masabo amangi. Katugeze amasabo agali awamu nga gali awo kifuko. Ago telyabanga lya muntu sekinoomu gaba gachika lyayinzanga kuba lyakika nga ekyo kiggwa nga baga nti ekiggwa ky'ab'empindi ku kyalo gundi nga omanya ono tewaliwo ssabo limu gasukka mulimu kakati abasoga bagiyita nkuni bo bagiyita nkuni ekika kyaife neeyo nange nkuvuze omeze toluma amasabo lubaale ekyo kyabangawo mu maka g'Omuganda kakati nga tukivuddeko mwabangamu olusuubo olumanyi mpulira bibyo waliwo olugero olugamba nti abakulu balya bulungi yagwa n'olusuubo. Amaka g'Omuganda gaatekwanga okubaamu olusuubo luno lwe luwuzi oba oluguwa olugwa luno lwe basiba mu kiyungu lulebeete bwe luti balusibako ebintu nyama emikalongo egyo ne girebeetera okwo ne gibeerako baagala kuwotosa kutaaba ne basibako n'alengejja era lwabe butiko kukalirira kutereka butiko oba makungula nga g'emisooli ng'egyo nga era lwabeeranga waawo nga lulengeja bwe luti lwe lusuubo lwalute omugaso gwalwo kutereka bintu ebyo. Omanye ekigendererwa kyakyo ekikusinga obukulu ebiwuka munnange ekintu ekirengeja bwe kiti ebintu ng'ebiyenje tebyagendanga kuba balusibanga nga luli kumpi n'ekyoto ebbugumu eryo kale tekyabanga kyangu kintu kumala gava eri ate kiggweko ate ekyagi mbadde era nzijaawo wenyini osomye otya mu lisiti yange ey'ebintu byenneteeseteese okwogera ate onnanda mukamwa okulaba mukamwa kirala okulaba mukamwa kyekino nga Museveni n'agamba temufuluma lwaki ogeza ku muntu oyo ye munene gwemutera okwevvoola Ssaabasajja n'agamba nti essaza Busiro tugereze ku Buvuma kumanya gundi lwaki oyagala kyagugwe tugereze Kayunga Bugerere oliwe Bugerere kale asiriwe Bugerere ndiwe Kyaggwe ndiwe Bugerere kale essaza Bugerere terigenda kusamba masaza omwaka oguddako kakati abe Bugerere ne beeyiwa mu kkubo ne batandika okwogera Bugerere teko kusamba awo baba balabye Ssaabasajja baffe n'agamba nti kochi yange Kokino n'agamba nti yaffe omuntu ow'ekitiibwa ennyo ow'amaanyi agasukiridde akusinga n'ayogera ekintu nga kiteekeddwa kuba naye nga gw'olinga ate akimenyawo oba omulabi mukamwa kubanga ye aba akyogedde ate gweokyogera ng'okiwakanya simbula ekyagi saagadde kugeza ku muntu oli njagadde ono kubanga gwemanyi gwentegeera iwe nnono nze niwa nnono bintu ng'ebyo tobinzizangamu naawe tontuuza mu ddagala kale katugende ku kyagi ekyagi
kano kabeera kayumba kati awulira obusungu kubanga simwogeddeeko era saagala wamme ekyaji kabeera kayumba akazimbibwawo kakati ekyaji kano bakazimba nga bakasiigise ku miti 3 empaji ezo basimba eri neeno kakati akayumba ako balukakaluke basooka ne bakalukira wansi nga bona oluka ekisero bafuna obuti nga ejerengesa likola emirimu mingi nnyo naye ejerengesa kambuzi olimanyi anze sinza butamanya jerengesa nga embuzi zaagala nnyo ejerengesa nkwagadde nze sinza butamanya jerengesa abe atalimanyi era abe wange lwaki abe wange era bwe yawulira ng'oli agamba neddira nga yakabiro jerengesa yali alowooza bagusolo bakasolo gyako era nsanze omukyala nga yenna kanwajinga wangabi ne mubuuza jerengesa olimanyi bade mayita limanyi naye alyogedde bulungi nnyo n'oli ntuma ndireeta kati balikolesa n'olugali olugali nanti obuti obwo bwangu bwakuwetaweta kati bwe tuluka ekyaji kyaffe bulungi tukiwanika ku nkondo ziri ziba 3 sizinza kukola nnya kiriko ennono kakati kiringanga bwogamba nti ennyumba eyinza okuba nga ezedda zabanga zabisuuwa naye wayinzanga okukyusa ngo eyekisuuwa ebeera nekulungirivu bweti nga bolaba nga bolaba ennyumba abasoga ke bayita akabooto bo bakayita kabooto kati awo omezze toluma awo wonna sitegeerawo naye munnange ennyumba eyekisuuwa bwetyo kati kiringa kuga nti oli ennyumba azimbye ya bisenge 10 ono 5 5 so n'ekyaji naye ng'ekyaji ekirungi bakiteekanga ku nkondo 3 nga bateeka eri neeno kubanga teyabeera nga nnyumba nnene naye kabanga kayumba akazimbe mu bukugu bwabwe mu magezi gaabwe ag'ekikugu omuterekebwa amakungula ebikunguddwa byonna tusobola okubiyita amakungula amakungula g'omwaka mu butuufu bakozesanga nnyo ekigambo mwaka omanye ekigambo mwaka embeera gye tukimanyiddemu olwaleero eseeseetuse omwaka tegwabanga guno aziniya myaka 10 webale nnyo omwaka ekiseera mwe bakungulira kyova olaba waliwo n'olugero olugamba nti makoomi ga mwaka n'omunafu ayokerera ti omwaka guno ogw'amakungula bo bayogeranga bwe batyo tebagiwa mannya nti season esooka abaganda bo tebaziwa mannya baziwa era balina kuba balina omwaka gwali guno gwe tuyita omwaka gw'ekizungu bo balina emyaka 2 omukazi n'omusajja balina omwaka omukazi n'omusajja kati bali ne babeera na omusambya n'omutwe igwo boye baguyita omwaka balina season enzambya n'entwe igwo kakati kiri bwe kiti olaba nti olulimi olwo bakyusaamu bukyusa mu lwaffe okujjako kino ekyesamete tukirina ffe tulina dumbi ne toggo naye bwogambye entwe igwo naye ndabanga kyeriraanye nnyo bo bagiyita omutwe igwo ate era abaganda mu kubeera n'omuliraano omulungi n'okulaga nti bakolagana ne bannaabwe babaliraanye ebigambo by'ebusoga bimu baabiteekanga mu ngero zaabwe obadde okimanyi kati waliwo olugero lugamba nti atali nnyini mbooli asima aligguula embooli si kyaffe kya luganda kya lusoga era embooli kitegeeza ki lumonde weebale nnyo kati ekikata omuntu okuligguula kyetuyita okuligguula kwe kujja n'ojja n'osima busimi n'osanyawo kikata n'okyonoonayonoona nga toli mwene weebale nnyo kuba gwe si gwe nannyini musiri naye oli asooka n'akandula bulungi amalagala n'alyoka asoggola bulungi ng'attaanya naye atali nnyini musiri atomuwira agenda anoonya lumonde kwe kuligguula ekyaji tukimaze n'omugaso gwakyo nagwo tugumaliriza bulungi bagutegedde kutereka makungula ga mwaka kasooli n'emmere mutere omumanyi bulungi mwogoyo mukalu omukazi nga bamuterekamu binyeebwa nga baterekamu bijanjalo baterekamu byonna nga batereka omwo mukyaji gwe mugaso gwakyo kyovola tekyabulanga mu maka gaki ga Muganda bajjajjaffe abakongojjanga omulangira Namaalwa omumbejja Namaalwa n'omulangira Segamu yennyini baalinanga eryato kyatteeka nti eryato wabeerangawo eryato eddene nnyo erikola ogw'obusogozi nga lyo liba ku kyalo lyayinzanga okubeera ew'omutongole kati buli mu maka nti olina okubeera n'eryato eddene liriko emirimu mingi eryato eryo lirina n'emizizo gyalyo kati mukulu mukiibi ng'abeera n'akaato ke nga ye katono kalinnya tegaba nga maato ganene kubanga bw'aba ayiisa ng'ayiisa gugwe
mukulu mu kibira kimwera kukola ate musisirwa gwali ato nga agenda kusogolera bannabukalu abo bannajjuma bannamakula basemakula awo tegedde kati alina kuba nakatoke katonotono era tukayita emmanvu agamata omanyi waliwo enjawulo wakati w'amata ag'okumazzi ne gano agawaka ate abamu ge batayawula atuli gano ge basogolerangamu omubisi omwenge ge basogoleramu ebintu bwebito webale nnyo kati ago we gaawukanira nti go gano tugayita emmanvu ate n'ekirala lino eryato erisogolerwamu ly'obagambye lyo likolwa mu muti ogwo oba waliwo kyegendereza ate ne ly'okumazzi